Não! Esse meu pastor, você fica! Jennifer Fulu Figa teyakoma ku kyakuwaayiriza Bajjombo naye yalya mbu yamiitinga omukulembeze w'eggwanga n'amuwa omuvangata gw'ensimbi. Ate era teyakoma ku ekyo n'agenda n'awaayiriza ne Abitex mbu nno naye yalya era mbu yamiitinga omukulembeze w'eggwanga n'afuna omuvangata gw'ensimbi. Teyakoma ku ekyo n'alumbagana ne Eddie Kenzo n'agamba mbu emmotoka gye yafuna V8 mbu omukulembeze w'eggwanga ye yagimuwadde. Kakati n'omusajja wa People Power gwe mumanyi obulungi nnyo abeera ennyo mu struggles ez'amaanyi Segirinya mbu naye yalya era Jennifer Fulu Figa byonna byonna nga yabyogera. Naye takomye ku ebyo byokka byokka, ayingizzaamu n'omukulembeze w'ekisinde kya People Power Bobi Wine mu nsonga zino. Jennifer Fulu Figa agamba nti nno Bobi Wine ali mu nteeseganya ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mbu nno era enteeseganya ezo zonna zizzeewo lwakuba ye mbu nno olw'okuba nti atera okumukubira kasimu mbu Jennifer Fulu Figa atera okukubira Bobi Wine akasimu mbu amupoteze okuwagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mbu nno era bali mu Peace Talks Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne Bobi Wine okubeera nga bakwatagana mbu Bobi Wine alekere Pulezidenti Museveni entebe mu 2021. Ebyo byonna byogerwa omukyala ono Jennifer Fulu Figa. Jennifer Fulu Figa takomye ku ekyo n'agamba n'okugamba nti nno ekikyamulemesezza kyokka kyokka beba abantu abayimiridde okumpi ne Bobi Wine nga Eddie Mutwe mbu nno bamupuleyizinga nnyo mbu bamuteeka waggulu nnyo nga bw'okiwulira mbu buli bwabanga akka wansi ne bamugamba gwe Pulezidenti waffe ow'enkya buli bwabanga akka wansi ne bamugamba gwe mazeya waffe ow'enkya n'amera amampaati olwabo ba Eddie Mutwe olwabo ba Kyaliibe era mbu be balemesa Jennifer Fulu Figa okubeera nga ayogera bulungi ne Bobi Wine naye ye yakkaatiriza nti nno amukubira akasimu straight forward ng'akakubira Bobi Wine mbu bali mu Peace Talks okubeera nga amutwala ewa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mbu Jennifer Fulu Figa yaba atwala Bobi Wine ewa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Imagine omukyala atalina ku payroll ya gavumenti. Recently amawulire gaafuluma wano nga Jennifer Fulu Figa tebamumanyi mu bitabo bya gavumenti era gavumenti yamwegaana mujjukira bulungi na kyobe addukanye eby'abakozi ba gavumenti yagamba nti nno abasatu abo tabamanyi. Catherine Kusasira, Bukyamani ne Jennifer Fulu Figa mbu bonna tabamanyi era tebalina ku payroll ya gavumenti. Tebamulagirangako kubasasula. Kati tetumanyi musaala gwe gye guva. Of course kale guyinza okubanga guyina we guva oba wa Pulezidenti oba ewaani naye nga Jennifer Fulu Figa atali ku payroll ya gavumenti yayagala okutwala omukulembeze w'ekisinde kya People Power ekikyasinze okuyuugumya Uganda era ekitiisizza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okutuuka okubeera nga ajjayo buli munna People Power mu People Power amuteeke mu NRM mu Jennifer Fulu Figa yayagala okutwala omukulembeze w'ekisinde kya People Power kino amutwale ew'omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mbu bakkaanye mbu Bobi Wine alekere Yoweri Kaguta Museveni asigale mu ntebe mu 2021.
nga sina sibula waliwo chane mpya jenakoze bajita Globe TV osobola genda yo noji subscribing ako linki ngenda jibalekera mu comment section ne mu description okusubscribinga gwe bobanga oyagala international news amawulire agali munsi ezenja ulonga China USA Brazil wayo nayo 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 na mu Africa amawulire gonna agali munsi ezenja ulo eyo channel yegendo kubanga ega featuringa eranga tugenanga kubanga tugatekako buli lunaku ochali ku Uganda news updates chobo ino kunkolya nyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge mwebali nyo mwebali edala nsigadde zero jamalobozi.